ndowooza baaweta bo balaba nga tebijja kusooka ne bakola ki so abo bajjako omusayi bali 25 kasabe poliisi etubulire ku 25 baani abayiseemu badde wano nana lutukola baloti naye tusomera abaayo badde wano. Sebo ne banyabo ngenda kusooka nsome listi ya poliisi n'owa gavumenti electoral board naye asome listi ye era njagisoma mu lufuutifuuti. Abanayagala ripooti mujjukire minisita bwe yagambye saa 9 kooti egenda kubanga eyanjula report abanayagala copies banazifunire. There is strong genetic evidence for the proposition that Paul John Kafero is the biological father of the following persons. 1. Kafero Benedicto. Gwe bayita Kafero Benedicto ajje wano. Number 2 on our list is Kafero Simon Peter. Kafero Simon Peter jangu. Number 3 on our list is Kafero Thomas. Next on our list is Nagawa Elizabeth. The government analytical laboratory will read what is on their list. From the government analytical laboratory. Omwala gwe bayita Nagawa Elizabeth aliwa naye ajje. The results from the analysis that we did at the government analytical laboratory. Muwulirize bulungi okuva mu laboratory ya gavumenti ey'Ewandegea gye muyita ey'Ewandegea. We strongly support the proposition that the late Paul Job Kafelo is the biological father of Nagawa Elizabeth. Kafelo Ben. Nagawa Elizabeth Ewandegea bagambye mwana wa Kafero. Kafero Ben bagambye mwana wa Kafero. Kafelo Simon Peter. Kafero Simon Peter. And Kafelo Thomas. And Kafero Thomas. Be bana bana. So out of 25 tujemu bana. Kale banange mbadde nsaba muteekane muteekane omukyala alina kyagamba muleete wano ayogere oba alina kyagamba muleete mwakazindala ayogere mwakazindala abuze ku bantu. Honorable, I really didn't have much to say. I was only grateful. Banange muwulirize omukyala alina kyayogera. Mbadde just musanyufu kubanga ebigambo bibadde bingi, Honorable, about my son. I'm not the real mother. I'm the aunt. Thank you very much, Honorable. We shall never forget you. You have been a great leader. Thank you so much. Thank you. Banange ngawe nabagamba you can join abaana bo. Ngawe nabagamba nti tujja kubeera balambulu kufumbye tukola byonna. Mwami Mugerwa banange musirikirireko. Mwami Mugerwa gwe muganda wa Kafero ne Noli. Nyabo soke muleke mutabula kwaya.
So banange mbadde saba musooke muveewo mu abali wano mwena. Police clear those people. Did you go away? Mwena abakyala musooke mudde wabbali, njagala abaana ne ba anko baabwe ne basenga baabwe. So mwami Mugerwa, ebivudde mu musaayi byebyo, abaana ba Prince John Paul Kafeero beebo bali abaana bana. Wanabeerawo abaana abalala abagala obakebera. Data banka yaffe eyawano eya poliisi tusigaza endagabutonde w'omugenzi Kafeero, ate newandega tusigaza endagabutonde y'omugenzi Kafeero. Kuba nawulirako nga bagamba Gurunet naye agamba mwana wa Kafeero. Kati ne Gurunet naye akole ki? Wademba okujja. So njagala okubayozaayoza mmwe naye temuboola abaana mmwe musigale nga mubasapootinga gye bali, mukolere wamu naye nga mu abaana b'omugenzi. Emmali y'omugenzi nga bwe muli abaana mwekolemu omulimo, mulabe engeri gye mugenda okuddukanyamu estate ya taata wammwe, music, oba ayina ebibanja byayina byonna mubiddukanye mu mazima. Nga bwe muli abaana mwerondemu omukulembeze atya, oba mwena mubeere basigintole mu kampani y'omugenzi Kafeero. Mbakubiriza temutunda amaali y'omugenzi kubanga ye teyagitunda. Mukolere wamu ate muwe bakojja mmwe ne ba anko bammwe ne basenga bammwe, mubawe ekitiibwa. Bwe mba nga mwabasobyako nga mwabavuma, yechansi yene y'okufukamira omugambe nti taata nsaba onsonyiwe. Owulidde? So ne basenga bammwe oba olina gwe wasobya mpaka zindala kalala. I need the other microphone. So njagala abaana basooke boogere, buli mwana muwe omukisa ayogere. Minisita neeyanziza nnyo kubanga tutuuse ku kinyusi mpaka ku lunaku olwaleero. Bingi byogeddwa nnyo naye era mubadde musinga mutulaba tetwogera nnyo, ebigambo biba bitono. Ebibaddewo mu famire byo bibaddewo. Essaawa eno tugenda bikuba emabega, bingi nnyo tetukyatwala mu maaso okubanga ddala tugonjola ensonga zino. Kyembadde njagala okusaba mwami minisita nti nga bunkebedde wano owatali maama, in fact bamaama banjawulo, nze ne muganda wange ne bano, naffe mu bataata okuba nti ba Luganda, mbadde nsaba kitaffe Nenda akeberwe ne profile emakinge ne muganda we, awo naffe tukole ki? Akati mwana gwenjala kuwabula Nende tata wabwe nga tanafa omugenzi, tata wamwe Naganga jajja wamwe buli mwana we yamugabira emaali ye, ye tebali mwana abanja, ndowooza basenga kituufu. Buli omu alina ebyesi ekyo basenga, buli omu kumwe yafuna ye. Bawa akazindalo boogere. Senga buli muntu yafuna ebibye? Si bonna. Wangi? Si bonna. Ulira? Si bonna. Si bonna. Lwaki? This application was for the with the following orders. The remains of the late Kafeero Paul be exhumed, and the applicant acquires a sample for the DNA test in order to establish the paternity relationship of the children with the deceased. Secondly, the exhumation process of the same be done in the presence of the family members and local council under supervision of the police. And there were no orders to cause. So on there was an exhumation which was undertaken by the Police Health Services headed by Dr. Moses Biaruhanga, Assistant Secretary General Police. And that exhumation was able to retrieve parts of the remains of the late Paul Job Kafeero. And these are the
the items which were retrieved from that body. There was a right femur head, which comes from the femoral bone, left femur head from the left femoral bone, vertebrae bone, back area, the left lower jaw, right upper jaw, scalp hair, left femoral shaft and right femoral shaft. Those are the items which were retrieved from the deceased, and they were delivered to both the Government Analytical Laboratory and the Directorate of Forensic Services here at Nakuru. Basebo nyabo waliwo okusaba mu kooti nga waliwo abasaba nti omugenzi bamuzikule bamuggyeko ebitundu okugezaako okukebera endagabutonde n'abaana be, ng'era okuggyayo ebitundu by'omugenzi kwalina kubanga kukolebwa nga poliisi weeri nga ne banganda bonna weebali, era nga kyakolebwa Dr. Moses Byalhanga, Assistant Inspector General Police ne banne. Ebyo ebitundu baabiweereza ewa Government Analytical Laboratory ne ku Forensic Services, ng'era bebaggyako ebino wammanga nga waliwo akatundu akava ku kugumba ery'ekisambi n'erya kkono n'erya ddyo naye waggulu, ne bajjako n'akagumba ku mugongo n'akawango akawansi left ne right, kono ne ddyo, ne bajjako n'enviiri akanyama akabeera ku mutwe wano, ne bajjako n'ekitundu ekyeggumba eky'oku bisambi byombi eby'emumakati kye tuyita shaft. Kale nga bye bajja ku bisigala by'omugenzi ne babiweereza okubyekebejja. I would now like to move to name the persons from which reference samples were acquired, and these are the tested children. For the Government Analytical Laboratory, they were able to receive 25, and they will explain the 25. We were only able to receive 24 because the 25th person came later when we had started our analysis. So for the Directorate of Forensic Services under Uganda Police Force, the samples which were submitted on the 5th of June 2026 for DNA analysis were from the following: Nagawa Elizabeth, Kafero Tony, Kafero Benedicto, Kafero Simon Peter, Nantongo Stella, John Martin Kafero, Nalukwago Grace, Kafero John Mark, Sentongo Paul, Kafero Medi, Birungi Tinatana, Katumba Eric Trinity, Kafero Aaron, Nassali Noelina, Nagawa Stella, Kafero Philip, Kafero Thomas, Namulinda Rehema, Nalukwago Kate, Nakafero Margaret, Sandy Shafiq, Nalukwago Leticia Kafero, Mirembe John Kafero, Kafero Godfrey Mwanguzi. Those are the 24 persons who samples were analyzed under the Directorate of Forensic Services. I would request that the team from the Government Analytical Laboratory maybe mentions the 25th person who we don't have on the list. Good afternoon, everyone. Kati list y'abantu abajja ku Government Analytical Lab twafuna abantu 25. Twasooka on 5th June 2026 twafuna abaana 24. Then nga 8 on 8th June 2024 netufuna omwana omulala owokutaano. So list y'abajja ku 25th abajja ku 4th June yino: Kafelo Thomas, Kafelo Simon Peter, Kafelo Ben, Nagawa Elizabeth, Kafero Aaron, Kafelo Philip, Kafero Tony, Kafero John Mark, Kafero Medi, Kafero Godfrey Mwanguzi, Sandy Shafiq, Katumba Eric, John Martin Kafero, Sentongo Paul, Nalukwago Kate, Nakafero Margaret, Nagawa Stella, Nalukwago Grace, Nalukwago Leticia Kafero,
Namulindwa Rehema, Bilungi Tinatana, Mirembe Joan Kafero, Nasali Nowerina, and Natongo Stella. Nga 8th June twafuna omulala 2026 twafuna Muchiri Stephen. Samples zino twajjako omusaayi nga director bagambye, the chief government chemist nga bwagambye, twabajjako omusaayi nga waliwo abakiikirira family twalinawo omukyala Natongo Sarah ne mwami Nende Abakali baaliwo nga ba witnesses nga tujjako omusaayi. Kale, thank you very much. Ndoza ekiseera kye kino, I'm going to request you Analytical Laboratory to read for us. Ekisooka ngenda kusaba bataata ne bakojja bajje wano mu maaso. Gwe basoma nga atambula nga ajja wano, gwe basoma nga ajja wano. Tuba uniting. So nsaba ba anko baganda ba Kafeero ne ba sister ba Kafeero mujje wano mu maaso. So tugenda tandika ne Analytical Laboratory etuwa amanya gaabwe ne bana abeeno batuwa amanya gaabwe aba poliisi. Then omukolo gujja kuba tugumaliriza. Tukisabire essala okusooka. Mwami Senkuge bakwongera Kazindalo sabe essala. Ne basenga mbasaba bajje wano begatte ku babeere wano okurisivinga abaana baabwe. Tusabe Mukama Katonda w'ekisa ekingi gwe watuwa Paul Kafeero, gwe wamuwa omutima gwe wamuwa